Tewaliise strong immune system kiyinza okubeera ekizibu omulwadde w'Ebola okutereera amangu nga bwe gwandibadde ku muntu alina immune system ennungi. Abasawo bagamba nti ng'oggyeeko okunaaba mu ngalo ne sabbuuni, okwewala okubeera mu bantu abangi, okwewala okukwata mu maaso, amatu, emimwa n'ennyindo, kyokka n'endya ennungi ekola ky'amaanyi mu kwongera okuwa omuntu obukuumi okusobola okulwanyisa akawuka k'Ebola. Mu kanyomero ka fa kabeera Mulamu olunaku olwaleero, Dr. Salazar Rango amyuka akulira ebyobulamu mu kitongole kya KCCA akubuulira lwaki kyandibadde kirungi okwerabirira obulungi mu kiseera nga kino nga tulwanyisa ekirwadde ky'Ebola. Abantu ebyokwekweka ebyo, okudduka n'owekweka ng'olowooza okirina ekirwadde, ekirungi ky'obulwadde era bukujjayo. Kati bw'oba weekweka, oba gwe nyinyini obulabu obutadde ku gwe wennyini, ate n'obulabu oba obutadde ku bantu abakwetoolodde. Kuddukira mu makyakyo kusabira, obulwadde oba obutadde mu bantu bo. Kati omulanga gwe tusaba nti oba oli mulwadde, genda mu ddwaliro, kubanga era obulwadde bugenda kujjayo, ate bujja kujja ate ng'okoze ate ekisinga obubi kusiiga abantu abalala. So tusaba buli muntu eyeekweka agebe ng'avaayo, ng'avaayo ng'agenda mu ddwaliro afuna obujjanjabi nga tumuzuula bw'aba nga mulwadde. Naye ku bantu ababadde beekweka tuba tugendayo nga twogera nabo bulungi ne bavaayo. Abagaana tulina lo tubakwasa, tubakwasizagala mu mateeka ne bavaayo. Abantu abuzaabuza abantu kati nga ekintu minisitule bw'egamba ekirwadde bwe kiri, ng'okola ebirala byonna beera ng'omanyi ekirwadde ki, ekirwadde bwe kiri. Kati genda mu ddwaliro. Ababuzaabuza abantu, tusooke tulwanyise kino ekirwadde kubanga nawe kikukwatako. Tusooke tulwanyise kino ekirwadde, ng'ekirwadde bwe kiri, otegedde obubonero bw'ekirwadde, otegedde ekyokukola, kikole mu kiti kyo ng'omuntu. Then bw'oba nga waliwo ensonga yonna yonna, kuba amasimu bagataddewo. Essimu eri nooti 8 nooti nooti 299 nooti 3. Eyo nnyangu, tesasula na kusasula. Kuba oba olina ky'obuuza, buuza babugwemu. Naye nga ffe manyi Bannakampala twebereramu nnyo, era kino ekirwadde kyo tekigenda kumala bbanga ddene. Tugenda kukirwanisa naye nga tukoze tulina okukola ng'abantu. Ekyenkya kikutuusiddwako.